Okay, muri mutya mikono jaffe kansule muri bulungi zigenza okuwera saawa bbiri ez'ekiro President Museveni n'akomawo ku mpewo still n'addamu okutunyonnyola wali abamu ku by'olwali ne batugamba nti afuse presenter naye however much is a presenter now on TV it's very okay bino bituliko bya bulwadde President Museveni bwe yayisiza eggulu ebiragiro by'amateeka kwe twatambulira jjukira buli akapya akabakaze ainawo kyatugamba nti bannange kati tukole bwe tuti bannange kati tukole bwe tuti bannange tukole bwe tuti mbaddeka okusaba bbiri ng'ayisa ebiragiro ebirala n'okwongera okukkaatiriza ku bimu ku ebyo bye mutaategedde President Museveni bw'atuuseewo ekisooka azzeemu tuddamu twejjukanye ku byeyogeddeo katini ensonga ya supermarkets abantu abasinga ba complain nti lwaki supermarket azirese nzigule ng'emmotoka zaffe aziganye tunaatuukawo tutya president n'abagamba nti supermarket naziganye nazitaddewo zikole nembaga n'ovuga emmotoka kubanga buli omu kwasula wakis kuliko supermarket eitha tambuzayo ebigero ogenda ogula ebyoyagala oba tumya kaboda kabireeti nituva ku ekyo ensonga ya private car ezo n'abagamba teri kuziteesaako tezidda ku kkubo mu lofiti ezo yazigobye bulambirira n'agamba nti ekyazimugobezza nga abakutaanawe yakuba yalangiridde ku saawa bbiri ez'ekiro ninaaziwa emmotoka esaawa just 2 hours only nga zivudde ku kkubo n'agamba ekyakimukosiza ekyo yagadde buli omu kwataanawe yalimuwali kuba bagamba nti ngenda goba emmotoka mwandibadde mweteekateeka omuntu abadde kampa n'agivuga mangu n'agende lwakitula lwetegere nti abava erwakitula bayita abalwakitulians bwe yavudde awo ensonga ya kafyu eyagikkaatirizaako nnyo teri kuddamu kuzunga kuva saawa emu ekyo kyo kyayise dda olukwatako nabagambye era enkyamugenda bawulira bakubye emigo migo kasanvu kasanvu weegali ku muntu azunga mu kkubo asitaziwera saawa emu ntegeddeko nti emmotoka z'aba diplomats abakungu mwe abalina bakitamwe nga bakungu bamama bamwe nga bakungu babagambye bo bajja kukkiriza otambula bano bakungu kati nga bagavana bazibanka biki ebyo bwe bamanya bakungu bakizibwa okutambula naye ng'ova waka ogenda kugula bintu oba ng'ova waka ogenda mu ddwaliro si kutambula nga muzungazunga abakungu ntegeddeko abasawo mu mambuka mu bifo ebya Sudan Kampala mbo babadde badduka abalwadde ng'olumugamba nti waliwo omulwadde wa korona ng'omusawo mufo ky'okusembera azzaako akukola tondeka nnyuma Museveni ekyo nakyakyogeddeko n'agamba oba osanga oluusi olw'okuba tebannafuna protective gears nga gloves na biki ebikozesa agambye bijja biri mu kkubo n'abagaba bannange muli wako eyo muyoya mwenge tonywa sanitizer olw'okuba unyanga omwenge ojja munywa ofiire weereere ekyo Museveni nakyogeddeko amaye kati muli waka muli very idle temanyi nakiddako ensonga y'emmere nene magitangazaako n'agamba emmere ejja kugabwa n'essi buli omu emmere bajja kugezaako bakole enteekateeka bagabire abo abali mu mbeera embi abadde bafuna emmere y'olunaku abadde bakoleza olwaleero n'olwaleero n'agamba nti nkoze olero omutwalo gwe ngenda okulya bagenda kunoonya bali mu mbeera embi okusinga ne baabawa emmere enteekateeka ejja abannabyabufuzi abaagala okugaba emmere abo yabadde abagaanye naye n'akirambika gwe wenna ali ebweru ali luddawa wonna w'oli nga you're willing to give out food to give out assistance eri abo aba coronavirus abagambye ebyokugaba emmere ku mmotoka yabigobye naye bwe yalina emmere ngalo ogiguze ngalo ogugiwa abantu gikwate ogitwale mu anti coronavirus task force ekitongole ekikwasaganya kulwanyisa corona mu Uganda ogiteekeyo bajja kuwandiisa bwe bagenda okugenda ku TV mu TV nebakkiriza mujabeera ku TV muyagale then yenna yagala okuyamba obuyambi abagenda muyambe bw'atyo ekyemmotoka akizzeemu n'abagamba okuzigoba yabadde surprise nga yagala bakwatanawe ya buli omu w'oli bakwatiraawo then n'agenda ku poliisi n'abagaba poliisi erina okuddiza buli muntu gwe yawambyeko emmotoka ekiro okole balangiridde ekyo bakitadde buli omu bamuddiza emmotoka ye agivuga agizzeeka kwogiza ku kkubo batwala ntwale then ekuŋŋaana esukka amatu abataano ezo yazigaanye bana bali ku kicuki bazanya luddo biki biki abo yabagobye then RDCs bonna jukira ba RDC bakiikirira pulezidenti mu zi district RDC yebeera ofiisi ya pulezidenti mu disitulikiti yeeyo bambadde mukimanyi RDC w'ekitundu kyo ye pulezidenti w'ekitundu kyo gamba yabeera omubaka akiikirira pulezidenti mu disitulikiti yo n'agamba bano be bavunaanyizibwa mu buli disitulikiti okulwanyisa coronavirus esimu ya RDC erina obeerako essaawa 24 balina n'okuteekawo omuntu alina amasimu mu ofiisi
singa abira okuba nga yitaza obuyambi. Then nintegera kecha banks abantu bongera okibuuzaako nti banka zigule tunatuukawo tutya. Nabagamba atalina amaanyi gatambula kugenda ku banka kozesa mobile money yo oba kozesa mobile banking nga mbikola ne banka zikyakola. Then abakozi ba government abaganye wali abadde baganye okuwa emmotoka zaffe ze twabagulira. Emmotoka zaffe ze twabagulira ne mugano ziwaayo kuba yali yasaba buli motoka alina buli mukungu alina emmotoka ya government giweeyo. Ndadaba kula kuzi district. Emmotoka yambe mukutambuza abalwadde mu district ez'enjawulo. Abagambye buli aganye okuwa emmotoka wakuwa kiki ajja mukwata amuteekeyo munda. Okujja kati ensonga y'abannamawulire ffe batukkiriza. Muganda wange tubonyebonye olunaku lwaleero era ntambuza bigere ne mutwange eri mpaki. Naye ffe batukkiriza otambula abalina mwezaffe. So kasofuna stika ng'oli wa mawulire ojja kubosa otambula w'oyagadde n'ogenda okuleja emirimu sikuzungazunga ate. Then naddamu nakkaatiriza ensonga y'abamwamiyiga. Abanaddiini, abasawo abaganda, bakalicho leaders, abefula bakiwaji. Abefula abalinyi bwako mwoyo ne boogera bitakwatagana nga yiga byogedde. Abagambye tayagala kubasiba mu kaseera kano. Kubanga bino byavudde eri side z'eggulu, bano babamita Rot Obiro, ababakulembera ggulu, bakacho leaders baayo bagenzi ne bagamba banaggulu, nti muno olwadde bwemulaba mu sitaani. Nga yiga bwe yabadde ayogera ebitasaba bitakwatagana, bwe yabagambye nti bisenyiga senyiga, oyo ne bamuteekayo. Abagambye tayagala kubasiba kati, mwetereze. Bwe batemanyi kyakwogerako, don't just talk. Ekyo kibaddiramu. Atamanyi kyakwogerako, bwe bato kyogerako. Then, awatulangirira Uganda abadde ba corona abalina nambana, n'ebirala byataddewo. Briefly, abadde omukulembeze w'eggwanga, n'agamba ajagenda maaso n'okuba nga ayongera okutwa updatinga, naye n'akikkaatiriza mugoberere ze bayita SOPs. Beere waka, kye kisooka, naaba mu ngalo, tosinizingira mu bantu. N'ebirala.